Oluvannyuma lw'amagye okusalako hotel Bobi Wine wasuze wali mu kibuga Lira eyitibwa Tembo Trade Hotel wano e Kampala ku TV station yemu ekinewunyisizza babadde babuuza omwami Kasolo ku biki ebigenda mu maaso n'eki kyakyogerako naye alina engeri gyazzeemu ekintu ekinewunyisizza ennyo alina engeri gyazzeemu obutambi bwonna mbulina Bobi Wine ye kennyini yabadde yeekwatira obutambi mu hotel munda kuba bannamawulire tebabakkiriza kuyingirayo babadde balina omuntu gwe banoonya era byonna tugenda kuba tubitegeera amagye lwaki gagenzeeyo bannamawulire tebabakkiriza kuyingira yo waggulu ku mwaliriro Bobi Wine kwasuze era ne bakuba ttiya gaasi munda mwonna waliwo n'omuwala ayisiddwa obubi ennyo ttiya gaasi amuleetedde okuziira oba eddawooza sissa naye munna NRM ono Kasolo bwe bamubuuzizza ku nsonga eno engeri gyazzeemu enneewuunyisizza nnyo wuliriza bw'agambye. Amawulire ge tufuna okuva Lira President w'ekibiina kya NUP ate nga presidential flag bearer w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu agaga nti kigambibwa nti waliwo basirikale oba ab'ebyokwerinda abasazeeko woteeri mwasula okusinziira ku ssaabawansi w'ekibiina ekyo David Lewis Lubongoya ne Robert Kyagulanyi kennyini bye batadde ku mikutu gyabwe gya social media tukyagezaako okufuna munnamuliro waffe asinzira sayidi eyo okubeera nga atuwa ebisingawo ku nsonga eyo oba oligoya allege claim nti ab'ebyokwerinda basaze ku woteeri mwe basula Lira so tujja kwongera okufuna ebisingawo oba oli okuva eri munnamuliro waffe n'ab'ebyokwerinda bwe tunaba tubafunye programu eno nga tenaba kubeera nga komekerezebwa. Honorable Nidaze kuiza programu eno Honorable Kasolo. Honorable Bet Namboze ntwala ku ntwala ku kyolowooza ko Kasole banga yabeera atamanyi okubiriza Kasolo ina information esinga njikwenga sinabagenda mbaka nidasi kuzibu kyo okubanga abasirikale bakuuma hoteli erimu omukulu kati ekiyinza okukireetanga oli minister mu government oyagala kutegeeza nsi nti abasirikale abo okusinzira ku mwami Kyagulanyi ne mwami Lubongoya we bali kukuuma mwami Kyagulanyi ne banne ati bakuuma hoteli kubanga yusi candidate yo bwafuna obuzibu bayinza okubanga balina ekintu kibadetect. Is it the official statement by government? Ekyalibadde ekibi kwe kugamba nti nno bamuganye okuyingira hoteli naye ali mu hoteli kati bwe baba bakuuma hoteli okulaba nti ababe engaging sikiraba mu have they disarmed the guards be so kakati abo be banna NRM Minister Kasolo nti babadde bamuwa bukuumi bakuba ttiya gaasi mu ruumu basuze mu ziruumu bwe basuze basazeeko hotel ne receptionist kuba nti bamuwambye receptionist abaddewo tebamututte bamu arrestinze ne bamugjawo bannamawulire tebabakkiriza kugendayo naye nga bino byonna bikuliddwa oba ekikwekweto kikulembeddwamu omukulu Mukiibi eyakubye Danny Magic omutwe n'amwasa wano mu kyenyi ng'ayambadde helmet era abaddewo Bobi Wine akutte kamera n'agenda nga abatambuza mbu aba interviewing ati lwaki mukubye ttiya gaasi lwaki musazeeko era ne banako okubeera nga bennyonnyolako naye nga kigambibwa okuba nti babadde banoonya tawa era nti bano emu ku mmotoka za Electoral Commission kigambibwa okuba mbu omutambulira ezijaaminga network mbu kigambibwa okuba nti jaama eyo yabuze kati nga bateebereza okuba nti nno tawa ye yagibyemu kati nga bamunoonya nga balowooza yasuze ne Robert Kyagulanyi Ssentamu era bwe bati ne basalako hotel nga bamunoonya ne baleka okuba ttiya gaasi munda mu ziruumu ndowooza abasuzeemu bafulume teebereza hotel tesulamu muntu omu oba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu naye kati n'abasuze mu hotel eyo kitegeeza nti ne bafuna obuzibu bwe bumu
omwo tiya gaasi bizinesi y'omuntu private business bazze bakubyewo tiya gaasi kwegamba mu ngeri etategeerekeka nga mukibi ali awo Bobi Wine obutambi bw'engendo okuzannyira nga atambuza kamera ababuuza era tugamba nti ono ye gundi bazze ne zijjaama era network bazijamingi ekyewunyisa nga bali mu mmotoka eya Electoral Commission bwe kiba nti emmotoka ya Electoral Commission yebeeramu zijjaama jukira bwe tuba tugenda mu kalulu bajjako internet kakati awo muganda wange osobola okuba tooki mu kiki ekijja mu maaso naye nga muganda wange embeera yebadde ya bunkenke oluvannyuma bamaze ne baamuka ne bagenda kubatta bati bamufunye era Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atukakasa nti kati bagenze kuba kamera zibadde zisusse obungi kale ngenda kuba nkuwa obutambi buno osooke olabe oba owulire kiki ekibaddeyo exactly ekibadde ku ground bafunyeemu tebafunyeemu bongedde okubeera nga balabisibwa bannange temukivaako eno kamera gyemulaba wano essaawa zino ndowooza mulaba kati nabo bagenze mu jaamu waiting for live video signal. The broadcast is waiting for live. Kitegeeza nti network bazijaminze network zonna bazijaminze bataddeko jammers mu kifo ekyo essaawa zino muganda wange tetusobola kubanga tulaba ekigenda maaso ku hoteri erira jammers zigenzeeyo bannange jammers zigenzeeyo mukama tukuumire omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu of Uganda. Yes, sir. How are you, sir? You have tear gassed our rooms. You have raided and broken all rooms. Not all rooms, we have not broken anything. We opened. No, I've been filmed. I've been filmed. You have been live. You know. We want time. Well, maybe there's some slippers there again. Are you live? Yeah, keep it live. Sir? Yes? Yes, sir. Why are you covering your faces? No, this is not secret. The other side. Going back to the other side. Why are you... Why have you pepper sprayed us? Why have you tear gassed my room? Honorable, the tear gas was from another room, and I suspect it could have come from the thing. You know what you're doing is illegal. No, Honorable, we are not the ones doing that. We are your person. It is Mr. Ankorage and his team. Honorable, I request you open the... Yeah, Umami Ogwemulaba Mukibi. He has raided us together with his team. As you can see them, all of them. We just want to make sure the world is following everything that you're doing. Okay? This is the squad that has raided our hotel, tear gassed our rooms. Yeah. As you can see, they keep hiding their faces, but yeah, I think now they've left because the cameras have increased. That is the situation right now. We thank all of you that have spread this message all over the world. It is your camera that keeps us safe. Thank you very much. We shall keep you updated. Ebyo bibadde wali ku Tembo Trade Hotel lira. Kakati Bobi Wine munnange nga bw'obiwulidde ebyo era bamaze ne bagenda. Bobi Wine emisana yabadde agezaako kugenda otuke mu bitundu ne Alebutong ng'ava erira naye oluguudo lwalabise nga lubi nnyo era amazzi nga gayanjadde wonna nga tebalina we bayita
naye kati weewuunye sente z'omuwi w'omusolo bazikozesa kutiya gaasi nagula zijjaamaazi enguudo tebasobola kuzikolako. Bw'otunuulira abasirikale engeri gye beesabiseemu aba UPDF kubanga eyo si poliisi eyo UPDF beesabise mu neesabika kwegamba buli kimu kye balina kiri expensive era basobola okulemesa abantu okulonda omuntu eyali badde abayamba okubajja mu mbeera enzibu ennyo gye batuubagiddemu n'obwavu ne bagula ebyo. Kubo bwerityo litulemesezza okweyongerayo nga emmotoka esobola oyitawo n'eddala zino ennyimpi nga drone n'endala zisobola okuziira ate ne tutayitayo kuba amazzi gy'oyongera gye gakoma muganda wange okubeera amangi. Ekkubo lino omulundi oguweddeko era nga tunoonya akalulu akawedde emyaka emirala 5 emabega twalisanga liri bwerityo era emmotoka nnyingi ezayitamu zafiiraawo ne number plate UAY eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era yabuliramu aga amazzi ago gye buvuddeko emyaka 5 emabega naye era tewali kikoleddwawo okutuusa n'olwaleero nga yonna embeera bwetyo bweri. N'olwensonga eyo tukyuse tweyongereyo. Airtel ekola kyamaanyi okwagaliza Seefu Jani era ko akapande weekali oba oluguudo lufu oba oluyiseemu otya bo okwagaliza Seefu Jani tebakirinaako buzibu. Kale olwo munnange bagezaako kusala bali ku luguudo olubatwala okubasaza okubatwala Otuke ne Albutong ne bagezaako okugyamu engatto bave mu mmotoka bagezeeko kusaabala ku mazzi naye nga tebamalaako ne bagamba atuddeyo tetujja kusobola. Kigambibwa okuba nti waliwo n'omwana omuwala amazzi gwe gabadde gatutte ku luguudo lwe lumu olwo naye bakogende mu campaign eziwedde ne mu number plate y'emmotoka ya Bobi Wine yabulira omwo mu muggo ogwo n'okutuusa kati tebalukolanga naye baatugamba secure your future. Essaawa eno we are protecting the gains. Kitegeera to protecting the gains. Kale amazzi munnange nga bw'ogalaba abantu gabakoma mu bifuba abaana abagenda ku ssomero olwo ebyamaguzi bizinensi z'abantu kitegeeza nti kati awo eggwanga ekitundu ekimu kiba kisaliseeko Uganda olwo esaliseeko ebyo byonna wano mu Uganda empya tebigenda kubaamu. For a long time, when it comes to election time, Museveni comes back to you. And he promises to give you back the cows that he stole in the war. For 40 years. For 40 years. I know that this time he said he's going to give 5 cows to the Epi family. That man is a thief. He's a liar. This is what you should tell to Museveni. Let him give the cows now before the election. If he does not give the cows before the election, tell him kwenda huko. Kwenda na mambo zako. Let us come together, let us change our country. We are going to enjoy this country. We are going to move with swagger. You will never feel alone. Every part in Uganda will be your home. Every tribe in Uganda will be your brother. We shall dance Rakaraka together. We shall dance Ding together. We shall dance Analeo together. I know we are out of time, but my brother, I can go on and on and on. Finally, I want to ask you, all of you who are here, these words that I've told you, they will be useless if you don't share them with somebody else. I beg of you, share this message. Use your phone to share it. Change it into your language so that people can understand us. Let us be one. Let us have one dream, one people, one vision, one destiny, and we shall realize the dream of our grandfathers. Thank you very much for listening to me. Thank you very much for coming. Apoyo Matek, Apoyo Unubino, Apoyo Tutwara.
We love you very much. Amar Tutwar. Amar Unu. Thank you, thank you, thank you. People power. Our power. People power. And you be everywhere. Naye Museveni ani ali musonyiwa kakati essaawa eno manyi abadde nga gyalimba abeeruweero ti ababanja ebyabwe ebbanga lyonna ne bakakasa nti ono okumubanja muganda wange okolamu ekirala kakati nabano basajja battu bakazi battu ku guno omulundi abasuubiza nti agenda bawa ente 5 awajja bagamba nti munonde kati mu kisanja kirimba we ente zammwe 5 naye nga kigambibwa okuba nti ente ezimu bazisanga ng'eyo nga ziriko antijukira abalunzi b'ente bazirambako nga laama eziriko bazimanyi bulungi nnyo eri ewaabwe naye nga ziri mu mafaamu gaabwe eno zaasala dda babateekamu olutalo ne basooka basomba ziri muganda wange sajja kye bakoze kalamojja n'eyo yonna bano bajja kunyagulula ggwanga naye kati bw'osanga abantu ng'aba Bosmic Otim ne banne abalala ojja basanga eyo bawoza we don't want Bobi Wine, we don't want Bobi Wine, Bobi Wine is nga weebuuza nti kati bano bali kuki naye ekirungi nti Bobi Wine kyakoze ku guno omulundi agasse Uganda yonna kubanga ebintu byayogerako oba bye yayogera mu 2020 nakati byakyayogera era abantu babiraba kubanga ali consistent takyuka nti akyuse mu byayogera kati abantu bajja babiprovinga over time ekintu ekireese obuzibu obw'amaanyi ennyo era yensonga lwaki bagezaako kukola kyonna ekisoboka okulaba nga bamulemesa n'obusungu bwonna bwolaba obwo olaba batuuka okuvamu statement nti Bobi Wine ne bwawangula naye ababaka ajja kuba talina bamala mu palamenti kitegeeza bajja mujjamu obwesige kakati bo aba NRM katugeze kale kubanga Bobi Wine tasobola kuwangula ate ne bamusinga ababaka abangi kuba kati abantu ate tebalinga mu 2021 bwe bakikola nti katugeze Busoga balonda ababaka ba NRM ate Bobi Wine awangule Museveni tekigenda kuba bwe kityo ku guno omulundi bonna bagenda kubeera lugenda kuba luweeyo this time comprehensively bonna bikigenda okuba naye kale katugeze nti NRM yesinga ababaka abangi mu palamenti kati bo bakolerera kujjamu bwesige Bobi Wine mbuba mujjemu obwesige ndowooza okiraba nti bakola kifiiriza ne reasoning capacity nga bw'owulira omukulu Kasolo bw'abadde reasoninga kwegamba abantu bamuwa bukumi na kuba tiya gaasi mu hotelu gy'asuze kakati ekyo ne bakigezaako ekyokumujjamu obwesige beerabidde nti ate Bobi Wine aba yalondeddwa bantu kakati ate awo Uganda babanga bakutte akabiri ne bagikolera ki ne bagikoleezaako bo balowooza nti ababaka ba palamenti olwo babeera basinza abantu amaanyi mbu kati bali mu palamenti bateesa bwe bamuggyemu obwesige singa kibaawo kwegamba n'otunuulira abantu abali awo kwegamba abalowoleza just mu nsawo zaabwe zokka zokka bo balowooza kulya buli nejo ne Museveni talina kyakikolera alina okubawa ssente kubanga ebyo bamubeezaawo be bamulwanirira akimanya abantu bamukyawa tulabye nnyo naye ebyo byonna nga bwe bagamba nti teri kitaggwa buli kibaako entandikwa kibaako n'enkomerero eno y'enkomerero ya Museveni ne babbi banne mweraba